Ekikondo kinyokedde mu paramenti akatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo era ng'abamu baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka ate ye Speaker Anita naye alabikiddwa ku wama ng'adduka za mbiro byonna ogenda kubanga obifuna. Shiba Kalungi bannange ye byamutabuseeko dda oluvannyuma lwa mukwano gwe Maggie okuvaayo n'ayasanguza ebyama Kasuku bannange naye si birungi n'akamu. Ate ye omwami owa Equatorial Guinea eyakozesa abakyala abasukka 200 abamu munnange byakozesa batandise okwetta obutambi ogenda kubanga obufuna maaso awo. Bad Black naye ayina kyagamba abantu bange mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange kansuubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe. Mbasaba video eno mugimpere like era nesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige mu notification bell olemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabira mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kugenda bweru bizinesi zo tezitambula bulungi oba oyagala butuuze bweru mukubireko ate akulombera edduwa togenda kuddamu kwejusa. Bad Black ayina ate ekyagamba wano era ng'asazeewo munnange byonna bye yakola yabikola ne naye atunudde nga okwesiga Mukama oba okudda eri Mukama nga kye kisingira muyina mu maaso wano ng'atuwa essaala kale katusooke tulabe Bad Black ngenza okubba biriseemu Katonda wange wengenza okwetunda sente nzifunye Katonda agamba jangu nga wooli ebyo byonna ebinaaba biddugavu nga bitwakaavu nja byerusa mu Isaiah muve ku bantu obbatiisatiisa kola byonna byokola sawa yonna Katonda akwetaaga kubanga si gwe osinga bajjajja baffe bafowafaatha bw'oba oli eyo totya kusaba totyanga okusaba ne bw'oba ogenda kubba ne bw'oba ogenda kwetunda kubanga obusungu bwa Mukama ekisa kibusinga amaanyi ekisa kye kikulembera okusinga obusungu mu buli position yonna tolekanga omuntu yenna okubuzaabuza n'ova Katonda ekisa kye kya lubeerera. Nze njagala nnyo olunaku olwa Sande nti buli mukozi wa bikolobera abeera agenze mu kyaki naye nga twebaza Katonda okuba nti akyataddeko obukuumi n'okwagala okungi. Nsaba Yesu wange abanjagalire kubanga yekka gy'ali. Saawa zino ndi mu benzi nagenda eyo n'enziba ekisajja. Senga si Yesu senga ani? Yesu abayita mujje nga we muli. Amiina munnange Bad Black ate tweyanziza olw'essaala yaffe manyi munnayifu naye akadde oddeko eri Mukama omwebaze olw'ebirungi byakoledde. Buli weweebaza Mukama ate ayongera kubunduggulirako ebirungi ebirala kubanga abeera alabye nti oyolesezza ate ekitiibwa kye. Kale munnange wetuli bwe tweyongerayo n'omwami Enjasabiggu Nakinku onono ng'ayitibwa Balutaaza ebbanga egooga onono nga obutambi kati twakafunako obutambi obusukka mu 400 obw'abakyala ab'enjawulo era ng'olunaku lw'ejjo omukyalo omu munnange yesse yegamba ye yarabye nga tasobola kigumiikiriza talina wagenda kunyonyola musajja neyejjambula mu bwensi eno kyokka ono omwami mujoozi agambye mbulira essaawa zonna ne Uganda agenda kujja ate ono mwenzi nno mujoozi era nga takomye ku ekyo n'agenda ne mu Bayibuli n'aggyayo ekyawandiikibwa kivudde mu John omutwe ogw'omunaana olunyiriro lw'omusanvu era n'akomekereza n'agamba nti talina gwakwata ku mpaka wabula bonna babeera beeyagalira. Musajja gwe nga oli mujoozi ng'oli mwenzi Nakinku munnange oyo omukyala gw'olaba akaaba y'oli eyalabikira mu katambi yali agenza okuzaala ate munnange awo omwami ono ebbanga n'asooka ne bakola ensonga z'omukwano ono olunaku lw'ejjo bbaawe omujaasi akuuma pulezidenti w'eryo eggwanga erya Equatorial Guinea yamulumbye ku mulimu n'amulaga akatambi n'amugamba si yegwe wano omukazi n'agamba nti yenga woolabaawo ng'ali mukaaba n'amugamba saagala odde wange wabula tambula nga bw'oli kikabeere kakuumo kikabeere kasawo kebeere empale yo tobaako na kintu kyonna ky'ojja mu maka gange wabula tambula nga bw'oli awo nno w'omulaba mukazi wattu olw'obwenzi bwe yakola ng'ali maka ng'asomeddwa ewaka naye mu kibuga. Arrête! Tiens non! Enlève bien tes lunettes avant de voir la vidéo là. Retire, ne fais pas de semblant avec moi. Regarde la vidéo.
Tu te vois, non? Hein? C'est-à-dire que je suis comme ça à Dubaï, en plein champ de travail, en train de vouloir crâner. Mes amis me disent que viens voir la liste de vidéos de Balthazar à Kamba. Je ne peux pas imaginer que tu connais ce gars, même dans mes rêves les plus fous. Donc, sur 400 vidéos, tu as fait 3, toi seul. Et tu lui dis qu'il te croque l'oreille. Ce que tu m'as jamais dit à moi. Mwesonyiwa obwenzi ekitali ekyo amaka gabalime kyokka bambi ono omusajja afande abadde alina abakyala basatu naye ng'ababiri ono omwami ebbanga nga bonna yabakozesa okugyako omu yekka mbwe yabadde yagaana bannange kale musajja gwe obadde mujoozi munnange bwe tweyongereyo waliwo ka audio akatambula akawanvu nno nga mukwano gwa Shiba Nfanfe era nga yaddukanya akawunti za Shiba Kalungi Facebook, TikTok, YouTube byonna amanyikiddwa nga Magi ate mulowooza teyatuweereza ka audio ng'ageya Shiba ng'amwogerako bibi byerere kyokka bulijjo Shiba Kalungi amanyi nti mukwano gwe Nfanfe naye bambi sisuubira Shiba Kalungi waawulira eno audio buno obudde bwalimu asuuliridde kuzaala oba agenda kusigala kyekimu bannange mulekerawo okwesiga abantu kubanga amusabudde biri bye bayita ebisabulo ebiyingirira ddala ku mutima era agambye Shiba kyemulaba wano kungulu si kyali biki bikiwamma ayogedde ebintu bingi nnyo nyini ddala naye ekyomukisa omulungi amaze ne yeetonda munnange ne maama wadde weetonze ne naye era Shiba amaze okutegeera bulijjo omuntu gw'abadde ayita muganda Where do I start? I don't know if it's because of age or like growing up. I don't know, but like I just feel like not lately, but like I've been felt this way for a while. I try to like mend things on how I felt and I was like, okay, maybe it's just the distance between the friendship, right? Because like she's all the way in Uganda and I'm all the way over here. There's a big time difference. But like and when I started to notice that, I realized that she only communicates with me when she needs something from me for like business ideas, video ideas. When she launches the songs, she'll ask me what do you think is the best thing to do for the launch. Basically, like I felt like every time she'll call me, it's only when she needed something, and I was like, that's so random. And I was like, is it because she's so busy? But then like when Sheila moved to Canada, her time difference is the same, not time difference. And also like over time I got close to her team. I got close to Kamara and Amara mainly. And so they send me content, we talk, they come to me to vent about the stuff they go through as her employees. And like they come to me for advice. Like I've just been like in the middle of so much. Like I get to see so many different sides of her, even how she treats other people. But at first, like I was so blind to it. Like not blind, how like she's a star. You kind of like are blind to other things. Bw'atyo munnange ate mukwano gwa Shiba Kalungi Nfanfe Magi kwegamba asabudde munne Shiba Kalungi ku mutwe n'eŋŋamba oba bino byandisoose ne bivaawo n'asooka n'awona kuba simanyi Shiba Kalungi w'anaawulira audio zino gy'oba zigenda muleka kye kimujjukira asuuliridde ali mu nnaku ezisembayo ez'okuzaala naye nga ye mwana muwala Magi amaze ne yeetondera n'agamba audio zino zaali nkadde za mwaka guwedde n'ema. Everybody knows what's going on, the videos, the audios, whatever. Pages are being made, fake pages. The person has like, I think the last time I counted 6 pages. They had like 4 IG accounts and they had like 2 or 3 TikTok accounts. But guys, I'm here to tell you the truth, everything. They're gonna go through it. Now the tricky part is I can't disclose this person yet, but I want you to know that I know the person. Queen knows the person. This particular person intentionally got close to me, and she intentionally. Those audios that are coming out are from a conversation that happened a year ago. Can you guys imagine? It's been a year. This person decided to come out
Bwe tweyongerayo ne paalamenti munnange yo olunaku olwaleero beekubiddeyo ebikonde kata bete n'okwetta obuzibu buvudde ku mmwanyi. Munnange omubaka Hon Zake agenze n'alumiriza Speaker Anita nti abamu ku bakuumi be kuliko omusajja eyazze n'emmundu munaye ng'ayogera bw'atyo. So Hon Speaker n'amugamba mundage n'amugamba nti oyo munnange naye kyakoze Hon n'agamba omusajja weeyambule n'atandika neyeetema sipeeya n'asanga nga kinga emmundu tebagiina ate bisinzeewo munnange omusajja ng'azimba Byebimu ku bibadde mu paalamenti naye ng'obuzibu bwonna buvudde ku mmwanyi. Bannange ab'oludda oluvuganya bagamba mwesonyiwe mmwanyi mukole ebintu ebirala byonna naye mmwanyi mugyesonyiwe era nga ye Speaker Anita banguye okumuddusaawo ate munnange nga tebaagala kale afune bulabe bwonna. Ngenda kuba nga mbateerako wano akatambi nga yenna waali abuguumirira ng'atidde bitya era nga bamuddusaawo era ye talina Omubaka Hon Zake munnange wenjogerera ssaawa zino ali mu ddwaliro biwalattaka bamukubye kweggamba ne bamukuba ndowooza n'ebyenkya byonna era bamutwalidde mu ambulance wamma nga tategeererako ddala ng'ate wengenda okubatuusaako obutambi mu maaso wano. Jjukira bamukubye bangi ate waliwo omusajja ono abadde ow'ekiwago amukubye engumi ku mimwa bannange gwe gitayabise ndowooza era bagenda na kugitunga kale sooka olaba akatambi kano ate nawo
olunaku olwaleero yo wamma embeera ebadde yakazigizigi mu paalamenti nga woolabaawo kikonde ku kikonde bisongovu ku bisongovu era nga babamu bavuddewo n'ebisago nga bali mu ddwaliro babatutte biwalatta akali nga woolabaawo wamma sipiika banguye okumuddusaawo abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Yeze Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amaziga alukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaaze ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasuku ne bafuutiso ojja bannoopu wamma nabyo tibinnaba kugwa era nga nina amaaso wano obutambi obw'enjawulo nga wamma ate bakyeweera ddala baagala kumuteeka ku ttaka tewali bya muzannyo naye ngenda kubanga mbalekerako obutambizi munzikirize bamikwano mbasiibulire wano Mukama ababeere kyonna kye musinga okwagala gwe wenna ayagala Souvenirs Extra nenga nyongera obajjukiza bannage BF Suma mbakubireko kubanga bajjanjaba buli ndwadde zonna ate kasente akasaamusaamu tinga page bane tukoya akamanyiiro obusajja butumanyira nnyo obuwambwa obusajja butumanyira nnyo ate n'ekirala nanoonyerezaako bayina kukikola obutalekeraawo kubanga page bagenda kugijjayo mu myezi 3 kitwala 90 days okitegeera so tulina ku reportinga buli lunaku. Nze nakoze dda ne WhatsApp group makyankera bagamba bani musindikize screenshot mumaze reportinga gwenno banama tebamanyi kiki balumba. Nze mbewunya no bewunya ebintu bino twabijjeemu omuzannyo temuli wadde omuzannyo tulumbe at your own risk. Okitegeera bupeji emundu zaabwe size mundu zaabwe ezati ze mundu zaabwe abeera okulibatwaza ukono ka peji niwe bakatwala nkola ne message netambula butereevu. So ebyo babikole nga bakimanyi nti tugenda naffe basamira tugenda in fact tugenda balumba ate bo wali balya ate ffe byaffe babimanyi. Okitegedde ebyaffe babimanyi bwe tusalawo ekintu nga bwe twalemwaki bwe tusalawo ekintu kitulema kitya era twali tulemeddwaki wano ku internet bakyogedde. So omuntu yenna gy'oli ng'oli wankyukakyuka era oyagala cause gye tuliko bana basajja batumanyidde nnyo bateekawo agaboozi naye buza agaboozi k'omuvubuka agaboozi ago gaagazaaki agaboozi agatalina makulu kutujja ku mulamwa. Abantu bali eri baffe abantu baafiira mu kitezi nalaba abasajja bwe bateekawo agaboozi ne batambuza biboozi byakufuuwa simanya gundi yanfuuyidde abo abaana basaasanyiza obutambi bw'obuseegwa kusookera ku bo. Abasajja abakulu ne muteekawo kola studio ne muteekayo ebitaala ne muteekayo design ne muteekawo microphone ne muteekayo kamera nga muzze kunyumya gundi yanfuuyidde. Basajja nno bakulu mutuze moyo Gasiya gundi yanfuuyidde Gasiya ebyo mujja bigamba abaana bamwe waka mugende mu bigamba abaana bamwe gundi yanfuuyidde temujja bigamba bantu wano. Katolaba ako ka Edisendi myaka nkaaga kali awo naye okalaba akasajja kakulu n'okatunya noga ne bana abasajja buli muyimbi omukazi ajja kamusaba teri mukazi akawa kikaluma teri muyimbi mukazi akawa tugenda bakazira era kikaluma kitegeera ate kati
In fact, abakazi bakatunulira ne bagaa kanondyemu ki kano kanondyemu ki Kiseka buno obudde bwe tulimu oba olyani kasita otutunuzaamu eggaali bwoti n'otunuza ng'oyagala kukakkanya enkyukakyuka my friend ne bw'oba olina kampuni gy'obadde olangira ne kampuni eba erugendeddemu naye kankubira omuggo mu Dogo Nation kandeetere kati no ne gundi mulina kasuku nina nafunye kasuku nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kyebayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde by'emitawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose by'enjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira eby'avudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano bayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bana olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bradawo oba mukwano mugamba ajja kusa akadagala kafe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okuzikyawo. Bannange tulina expowerman bw'abanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna premature ejaculation bw'aba tuuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias